Emmanuel Kitimbu emyaka 13 tumusanze mu kisenge owajjanjabibwa abalwadde b'emigongo mu ddwaliro e Mulago. Kitimbu alabirirwa maama we Idisa Mudoola wamu ne muganda we Zerubaberi Mawerere. Ono yasannyalala era nga tasobola yadde okwekyusa okuggyako nga ayambiddwako. Obuvune Kitimbu bwe yafuna ku mugongo bwakosa n'obwongo era ng'enjogera ye yakyuka. Kyokka kino tekimulobedde kutunnyonnyola kiki ekyatuukawo. Ticha Namwasekereya, ticha Kalangala George, Vankuva, aye ticha Muvezi, yansamba bubi mu mugongo muno, yansamba. Oluvannyuma lw'okukubibwa, Kitimbu agamba nti amala ennaku nnya nga tatambula okutuusa ab'enganda ze lwe bajja okumukima. Awulira nnimule obulumi munda, omutwe guli mu bino bibalabala. Mudoola agamba nti basooka kugenda malwaliro ag'okumpi okumanya ekyakituuse ku mwana wabula nga tewaali asobola kubabuulira. Twaire na mwendwa n'avuye na mwendwa n'ajja Kamuli Mulago, twabaawo ewiiki namba. Abe Mulago bansindika Idinda, abe Idinda bansindika Kampala Mulago. Kyaddaaki nannyini essomero lino Amos bamulambye yasalawo okubasindika e Kampala Kitimbu asobole okwongera okwekebejjebwa. Yatuta mu mmotoka yatuleeta ensambya baatukuba ekifaananye, ebatukuba ekifaananye tekyayirirawo. Bamulabye yasalawo omwana ono atwalibwe mu ddwaliro e Mulago ng'eno gye yabasuulawo era n'abalekera emitwalo 5 gyokka. Teyakolako yatufunisa ekitanda eky'omulwaire yatulekeraku n'emitwalo emeka 5. We wali nti wazira ku bwidandabi twagulaku obulezi twatandika okumuwaaku. Wabula ne mu ddwaliro gye yabaleka tebasobodde kufuna bujjanjabi bumala era nga kati embeera y'omwana etandise okubasukkako. Anti mwe yatuleeta obwidandabi muzira. Woba n'akasana n'ogula bw'opeinikira bamukuba ku lw'obuze obaawo kati mulema. Era bali kusuubira kutuwa oba kagaali oba kino ekyamagulu 4. Awo tutyo bwe tuli. Wadde nga nannyini essomero lya Trust Day and Boarding aganye okwogerako naffe, poliisi yotegeeza nti emaliriza okunoonyeza kwayo mu nsonga eno era nga kati yakuwaayo fayiro eri omuwabi wa gavumenti abasomesa abaatuuse obuvune ku mwana ono basobole okugombebwamu obwala. Wakati w'entandikwa y'omwaka n'omwezi guno wabaddewo lipoota ez'okutulugunya abaana nga ziwerako mu masomero awaka, byonna misango. Joyce Nakato, NTV ku ssaawa emu.